Busoga eri mu disitulikiti 12 okusinza kwa lipoota yakolebwa kitongole kya Auto Charity gyebuvuddeko eraga nti abantu ebitundu 67 ku buli 10 naddala abo ababeera mu masaso g'ebyalo balina ekizibu ky'ebbula ly'amazzi amayonjo. Mu byalo ebimu bano bakyakozesa amazzi g'ebidiba ge bagabana n'ebisolo. Abatuuze mu disitulikiti okuliruuka Kaliro, Jinja ne Buyende be twogeddeko nabo batubulidde obuzibu bw'ebbula ly'amazzi mu kitundu kino kwe buva. Apangaaliyo katwera liikirira abaana baife baafunira eno amabunda olw'okujja amaadi eno mu nsiko ng'era ekyo tubabeera liikirivu. Basaada abantu ku bbaasa awedde ofumba dituuka okaalifuna maadi. Mustafa Isabire, kansala wa Gumpi mu Buyende, agamba senti bafuna ntono ddala ez'ekitongole ky'amazzi ate nga tezimala kubunyisa mazzi mayonjo. Ono we tuli obulikeruuka era kino n'ekidiba kye twafunanga mu amaadi tikikala kisigala kiti. Ebigambo byono bisembeddwa ssentebe wa disitulikiti y'e Kaliro Bamukobereire Richard ategeeza nti nga disitulikiti bafuna ssente za nayikondo 6 zokka buli mwaka gwa byansimbi nga zino ntono nnyo bw'ogeraageranya n'obwetaavu bwe balina. Disitulikiti esigala nga etuwaako okusinza ku be bateetaime n'etematema obwetaavu bwaife obw'amaadi era buli mu financia batuwaayo akanayikonto kalala akatatusobozesa ku kugaba byalo byona byona ate nga birimu bye nga biri kwetaagisa amaadi. Nti ekola ekisoboka nayo jja okwesanga nga mu budget sente ezijja nga ziri allocated ku mazzi for instance Kaliro batuwe sente nga zisimanayikonta 6 only 6 in the financial year. RDC w'e Kaliro Frederick Bango agamba nti olw'ebbula ly'amazzi amayonjo abantu bangi bafunye ebirwadde eby'enjawulo ne batuuka n'okuliyita eddogo. Committee that will be suspicious that maybe somebody is bewitching it and will spend lots of money in trying to remedy that situation. Yet if we had water, clean water for them, some of these waterborne diseases, diarrhea, dysentery and others, there'll be a thing of the past and we'll have a vibrant community that will be able to even have more time to work rather than having time to really lament and, you know, bano naddala bakyala mu Jinja be twogeddeko nabo bagamba nti ebbula ly'amazzi lyongedde n'obutabanguko mu maka. Obutabanguko bwakubula maanyi anti oluisi bayinza olowooza nti tubeire mu bwenzi nga tuidye kuno ku maadi tulikola lugambo kukola bwenzi anti ebyo bye balowooza watuuka eka yakuvuma yakukuba nti bishibishi wabula ng'emu ku ngeri y'okuyambako ku kizibu kino ab'ekitongole ki Uganda Counseling and Support kisimye nayikondo ezikunukkiriza mu 10 okwetooloola Busoga. Ekitongole kino kibadde kijaguza okweza emyaka 12 gye kyakamala nga kiyamba abantu mu Busoga nga kibunyisa amazzi amayonjo okutumbula ebyobulamu ebyenjigiriza wamu n'okubuulira enjiri. Omukolo guno gubadde ku ssomero lya Buliike Primary School mu ggombolola y'e Ikumbya mu disitulikiti y'e Kaliro. Dr. Kaluya Ronald akulira ekitongole kino agamba nti amazzi amayonjo ge bakoze Busoga gayambye nnyo okukyusa embeera y'abantu b'omu kitundu kino. Abasawo bayagananga abantu nga balwaire endwaire edireeta okunywa amaadi amakyafu. Vincent Bagire yateekerateekera minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga ku lwa gavumenti asiimye emirimu egikoleddwa ekitongole kino egireese enkyukakyuka mu Busoga. Counseling and support services emirimu gyonna gyonna gye babeere bakola Muluuka, Buyende n'e Kaliro basimye nayikonto kamala.